Wawomerwa embolo kati gwe tolina kyobanja ggwanga, leka abalala babanje eggwanga. Toleeta diversion mu bulumi bwa banno. Bwe baba nga balina kye batunuulidde, toleeta diversion mu bulimi bwa. Genda eri ebutabika eyo bamunuuna nfuli eyo gye babatereka. Wamala okunuuna enfuli za nnyoko n'odda ku mbolo ya kojjawe yakuzina n'akuzaalamu abaana, ate oleeta diversion mu kubonaabona kwa banno, mu kulwana kwa banno. Gwakomba emikira ki ky'ogenda okuteesa mu parliament gwe matako? Koma nnyoko. Kati gwe kankubuulire gwe ne wakuba kuwa mulimu gwa kusangula Solomon Matako tetugukuwa. Kuba tolina magezi. Ebisirani by'olina ne wogenda ku kitebe kya NUP ebizimbe bigwa. Ebisirani by'olina ne wootuula mu mmotoka y'abafuutu soje gwa kabenje. Ebisirani by'olina ne woyambala baleti ya People Power yonna yonna eguba bugubi ku bisirani byo by'olina ebyo ebisirani ebikutambulirako. Kijja ate ne mwenyale tetukwetaaga gwe musiru gwe. Musiru gwe tetukwetaaga, genda ebutabika gye munuunira enfuli abalalu eyo gye tuba. Sebo nakyo kivuddeyo mbunza aba NUP mbavuddeko. Ki ky'obadde ogatta ku NUP? Ki ky'obadde obagattako? Ki ky'obadde ogatta ku NUP gwe munuuna mbolo za munuuna nsigo za kojjawo? Ki ky'obadde ogatta ku NUP? Omusango gwa kojjawo gukulemye okuwangula. Woba wasoma lwaki tewatwala kojjawo mu mateeka? Tugambe mbu ebitabo byakusala. Wobanga wasoma wandikutte kojjawo n'oyimirira naye mu maaso g'omulamuzi n'omugamba banzina. Bakuzina wafunamu omwana omugabo gwo gwaggwa, leka abalala babanje eggwanga lyabwe. Kati we bakwata kojjawo Douglas Lubega mbu yakuzina emmana n'efunda. Bannange munansonyiwa okozesa obululimi olubi. We banaakwata Douglas Lubega olwo akasolo ne kafunda. Douglas Lubega yakuzina wayise emyaka 10 akasolo kafunda dda. Move on with life. Sebo naye ayagala justice y'akasolo. Gwe akasolo ko kakwataganira wa ku struggle y'abantu? Douglas Lubega waba yakuzina akasolo kafunda dda. Case dismissed. Move on. Move on. Sebo nakyo nakyo kyewa moral authority. Simanyanga nze bafutu soja nabavaamu. Kale n'okitunuulira nga kitunula nga akabaketi ka bbi. Kikinyagguka ng'ekinyampidde mu katale, kitintima ng'ekitunga bbi ku musito. Agayindo gakyereza oyinza okugamba bikere bye bisitamyeko. Kyonna kyonnye ebimwa bikiddugadde oyinza okugamba watunula nga ewatuula amanege. Toddangamu okutusiruwalirako gwe muziina gwe. Toddangamu okutusiruwalirako gwe muziina gwe. Abantu balina ebizibu byabwe beesonyiwe. Tolaba nga Yesu yayimirira n'agamba oyo atakikolangako bamukube ejjinja, gwe ejjinja lyali lirina okkulya. Naye wandibadde ku mulembe gwa Yesu bandigambye at least Pilato n'akkuba lugabire mu ekyo ekifeesi paka ewandizikiridde n'ofa oliko ekisiraani. Era NUP mukube mu ngalo muyise emikono mu maaso mugambe alhamdulillah mubadde n'ogusiraani. Igwe Bobi Wine abadde tagenda kufuga. Ekyo gwe wagira NUP Bobi Wine afuge ng'okyalina ekipali mu magulu, ng'okyalina ebisiraani. Igwe era badde tajja kufuga. Ebisiraani byo ne mwenyale tetubyagala. Ebisirani byo mwenyale tetubyagala. Genda ebutabika yewali akakundi k'abalwadde bannaba abalwadde b'emitwe, mufune omukulu wammwe oba muwagira mpuuga ng'abalwadde b'emitwe. Naye NUP, ate NUP obadde tolina ky'ogigattako, obadde tolina ky'ogigasa. Obadde tolina ky'ogigasa. Ekisooka abaana bali mu NUP they can reason. Omwana asobola ovaayo n'agamba nze bannange mpa obujulizi. Nakitunuulidde nze navudde mu struggle. Kati gwe ki ky'obadde ogasa mu struggle? Gwe nga we weetunuulira gwe nga we weetunuulira nga n'okulwana omusango gwo ogw'okukwata tolina we wagutuusizza. Ffe tukutikka ensonga z'eggwanga. Ne NUP nga muweddemu nnyo. Nedda nze NUP sijagala tetukkaanya. Naye waliwo abantu b'otunuulira n'ogamba bano nga baweddemu nnyo. Ono kuva ddi nga gwe tutikka ensonga z'eggwanga? Ono kuva ddi nga gwe tukwasa ensonga z'eggwanga? Mbu nze nvudde mu People Power. Olaba kojjawe yakuzina walemererwa okuraisinga omusango ku poliisi ogusinga. Tukukwasa ensonga z'abannayuganda abafa, bannayuganda abatalina kyakulya benda batuusaawo nga gwe omusango gw'okuzina. Sebo nakyo ne kyewa moral authority. Mbu nze mbavudde mutuveemu ku mannyoko. Nnyoko kitaawe yafiira mu magulu nga nnyoko n'akutuka n'afa ng'azina nnyoko wakati. Ogyo emisango gyo nga tewagiwangula, olwowangula emisango gy'eggwanga. NUP mweddeko kubanga we mubanga banene abantu bemutaddemu essubi bemwekwatiriddeko nkakasizza ekibiina kyammwe kinafu. Kati ngono naye avaayo n'omutwe ogumulinga ng'ebinege bya kitaawe mbu naye agenda lwanirira eggwanga. Omutwe gukulinga ebide bya kitaawo mbu oveeyo mbu naawe ogenda lwanirira ggwanga kuki? Bobi Wine we bamukuba teargas ku gulu, ki kye wakolawo gwe munuuna mmana? Ki kye wakolawo gwe munuuna nsigo za kojjawo? Ki kye wakolawo? We bamukuba teargas waneno ku magulu gwe mazigwe. Bobi Wine ki kye wamukolera? Tugambe nti obadde ye ki ky'okoze mu struggle ekikyusizza struggle okuva we badde okuddako? Struggle ebaddewo okuva 2016 nakati ekyaliwo, ate ebaddewo nga ne kojjawo tannakuzina kuzaalamu oyo mwana. Oyo mwana oyo yakulira ku wastage spams. Okitegeera mwaze struggle olinga amatako ga kitaawo. Struggle obadde ogigattako ki nga n'omusango gwa kojjawo gwakulema okuwangula nga kutte. Gwe tukutika ebizibu by'eggwanga mbu bannange eggetto tebalina byakulya. Last year, Queen Sheebah took it upon herself. Okunonya talent ento. She opened up a record label, Kama Music. Wanji? Yono.